Webale nyo Stella. Wanomuvao mpitao mchivuga Masaka, kuchifo chumba kumuchara agendo kuchikili ama tume Masaka mu parliament. Ngabo yogende ekifo ekyo kiriko Kaluma Nyula wa amanyi okuvuganya engeri gye kuli nti kuli wakati w'abantu abo abasatu be twogeddeko oweekitiibwa Christine Kigudde n'omukyala Juliet Kakande wamu n'oweekitiibwa Mary Babirye Kabanda. Essaawa eno neeyungiddwako omwami Nnaku Musana era nga n'oye mukwanaganya w'ekibiina ekya NUP mu kibuga kino eky'e Masaka era nga twagala atubuulire nga bo beeteeseteese batya okulaba nga batwala ekifo ekyo ekya mubaka omukyala owa Masaka City mukaluka n'akaddako. Okwaniriza nnyo ssebo. Tukimanyi bulungi nnyo nti newankubadde muli ku lutalo olw'okutwala obukulembeze obw'eggwanga naye era n'ebifo ebyobubaka bwa paalamenti bifo bikulu nnyo eri ekibiina kyonna ekinaaba nga kinaatebenkera n'omunaaba nga mukifo obuyinza. Mwetegese mutya nga mmwe aba NUP naddala kutwala ekifo ky'omubaka omukyala ekya Masaka City? Abatuwuliriza bonna era n'abatulaba abalaba BBS Telefina, ensonga yobubaka bwa paalamenti nkulu nnyo ate NUP mu Masaka City mu tulowooza nti tutaddeyo buli kisoboka okusobola okutuuka ku buwanguzi era ndowooza nti ekifo ekyo kyotaddeko nnyo omulaka ekyomubaka omukyala agenda okukiikirira Masaka City candidate wange Honorable Juliet Kakande Nakabuye mmanyi nti atambudde bulungi nnyo era obuwanguzi tujja kubutuukako kubanga kakati bwetunuulira engeri constituencies zetulina ebbiri eziri mu Masaka City constituency gye bayita kimanya kabonera eyo tumaze okugikavalinga kati n'ebitundu kikana nga 5-10 mu buwagizi bwe tulinayo ku bakadidati abalala bonna basigaddewo ate constituency eno eyange mwendi mwenyini nange mwenyesimbi nga ssentebe wa division yange bamukuuwe omubaka omukyala Nakabuye Juliet Kakande akolera ddala bulungi nnyo era obuwagizi bwe buli nnya buli lunaku kukya buli nnya speedi. Okay. Tulabye nga abamu ku bavuganya nabo okugeza nga oweekitiibwa Mary Babirye Kabanda babaddeko mu bukulembeze ekintu kino tekibasoomooza okubanga akalu kano kalisa nti abantu tebabamanyi temufunye kati kalungi nga bakamala kutuuka eri balonzi tekigenda basumwa mu kampeyinizamu oboolyawo kiyinza okuba nga kitusumwa kituufu naye kyolina okumanya nti abantu bonna bonna emitima gyabwe emyoyo gyabwe n'amaanyi gabwe batatunuliza nkyukakyuka omuntu oyo yenna ali ku nkyukakyuka ate nga kati enkyukakyuka ekulembeddwamu NUP era abantu abali mabega wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bonna bonna batunulirwa nga abantu ab'enkyukakyuka okwawukana ku muntu omulala yenna eyeesimbyewo so kitegeeza nebwe tutannaba kutuukako naye nga atunulidde enkyukakyuka akimanyi bulungi nnyo nti omuntu w'okulonda ali ku bachampiyoni b'enkyukakyuka be bantu abali ku kabonero akambuleera so n'olw'ensonga eyo kintu tekituyugula nnyo ttama naye n'okusobola okutuuka ku buli muntu kuba kati buli muntu yenna we tulina wano kampeyini twagikyusa yadda ku buli muntu ku buli maka buli muntu ali mu maka ge mu nnankyukakyuka era twabategeeza dda ate bakimanyi bakolerera enkyukakyuka fwene gye tutali n'essaawa zino tesinnaba kutuuka abantu bakimanyi bulungi nti ab'enkyukakyuka balikoeakambulira okaso kituwa amaani nzize nkiraba mu kampeyini zammwe zemukola nti abeesimbyewo bangi alemwa n'okweyogerako ye ng'omuntu ebiseera ebisinga essira ne muliteeka ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga muli bamativu ku ekyo nti abantu babanga banaagenda n'omukulembeze w'eggwanga ali ku sayidi ya NUP nammwe bajja baloda otomatikali tetwamala kukyebakiza ffenna ne tukiraba nti ekizibu kya uganda sinze kubeera ssentebe wa divizon si muntu kufuna obaolyawo obubaka bwa paalamenti si muntu kubeera kansala naye uganda erina kukyuka nga tukyusa obwa pulezidenti tuba tukiteekako amaanyi mangi nnyo n'abantu gyala bakitegere n'abampuliriza era abalaba ya BBS Telefine nakati nti okukyusa obukulembeze bw'eggwanga kyekintu kyetwawadde enkizo nyinza n'okulema okweyogerako n'amanya gazi n'ekifo kyebeesimbyeko nga ŋŋenze mu bantu ne njogerera ekifo ky'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga kuba nkimanyi nti nze mbadde mukulembeze era bajja kunnonda mbeere mukulembeze naye nsobola katono nnyo okukyusa ku bulamu bw'abantu singa obukulembeze bw'eggwanga busigala bwekutyonga buli mikono gya pulezidenti. Okay. Newankubadde oli mukwanaganyi bakodineeka w'ekibiina kino mu kibuga kino Masaka naye tukimanyi bulungi nnyo nti era weesimye ku kadi ya NUP ku kifo kya Nnyendo Mukungwe okubeera mmeeya w'ekitundu ekyo akalulu sayidi yo kayimiridde katya? Tekatambula bubi
era amani ngabwe nkubulide nti amani agasinga obundi tetugejja nako netugamba nti ebyaffe mujja kubikolako kasita tutereereza obukulembeze bw'eggwanga balondanga ennaku z'omwezi 14 January lwetulonda omukulembeze w'eggwanga ate nze nnonde bange ennaku z'omwezi 25 kadi nze kiba kyabwewusa okwetekako amaanyi agasinga akalulu kensookerako nga 14 so nze mmanyi bumanya nti abantu bajja kumpa akalulu era nja kuwangula naye okuwangula kwange kwankizo nnyo nga mpangudde obukulembeze bw'eggwanga kino kyeki majisa amaanyi amangi ngateka ku bukulembeze bw'eggwanga n'obanga alowooza nti nzoba neerabidde kyange naye basi kyerabidde naye abantu bakimanyi mu kibuga Masaka nti bajja kulonda omukulembeze w'eggwanga gwe bakkiriziddwe okulonda ye Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lwa byonna bajja kulonda nafe abamukolo naye azza nnyo oweekitiibwa Nnaku Musana so kakati olinayo akatale keka eri abantu ba Uganda oba ne bannamasaka yakyenyinza okubategeeza bannamasaka bonna nti ng'ennaku z'omwezi 9 pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi White yali alina okubeera mu kibuga kya Masaka naye nga 19 enteekateeka eyo yalinnyibwamu eggere n'alemesebwa n'asibwa n'abakulembeze bonna ne basibwa ne kitabaawo naye njagala okutegeeza bannamasaka bannakibuga bannabuddu nti kagwake ketonye pulezidenti Kyagulanyi ateekwa okujjako mu Masaka era olunaku olw'amangu lujja kubategeezebwa ajja kujja mu Masaka bamulindirire obudde bwonna ajja kujja naye anza nnyo ssebo mwanyiraze Stella Nandawula kankumewo yo mu studio gy'oli vaawo tutyo mu kibuga kino Masaka bwatu bwayimiridde era nga tujja kuba tubatuusaako n'ebifo eby'enjawulo abantu be beesimbyeko mu kibuga kino Masaka kulwa BBS Terefayina yenze Muuluzi Yusufu wano mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka.